Georgia tinda gira mtuze wuk shalokate falao mdivijini kampi ya subidu lalo mwana we Gwazara Kenneth Kabingo miyaka bromusa mwuku kata nchita we Christopher Kasule mamgobe mnyumba Ndagile kutusanze makagavu deku kanalu zala angasibi mikugo Mwenyike enyija nyude na kujaise mkufa Wehi wagula nava kusumilu na agenda mfumbo Jokanka dijimulu mkubi nanti agenda Uvira mwawo Umana yeko banane tata Mwana gwenza ala mtabani wangu omukulu Ye mwana wangu omukulu no mwami ye mwana we omukulu Era ye yanzi jamu somero mwana oyo Una gamanti ya gati wanibamu mwabu tukufu miyako minitani mabiga Iranga tulazine bifana nye Wanga nebaba tuwajikolanga tumaze na emi waka kuminitani Nibamu gambo mkazo na agumikili zanyo tumugate mbaga Nalio kankuwe mbaga batu gati la namirembe Gamanti wako lukufuna makage wako lukumuguba mom Nga subira te jigini wajia kuteka mom Mkazi mulala Umami nasarao na agamba Ntinze Sina kubeira makagano Umuwalo olio msao kwa muwade kwa ino kubeira na ye Na gira yongira kondika suri ya mazemi yake etano Ngatali wakache kabu ya kumiwe gase ni mutabani wawe Nibamulu kilo urukwe Uloku mji wa sikaze nyumba Mkubira baby tongo lebyo nevi yambi Hebi sobo loku nyamba kubanga njagala kuzabana bangi Aze atugami entikuruo mkaga Zanganga tuvudewo Nga tufunye jetugenda Chite virezi wandika suri bangu ya mazemi ngatali wakawa Dabira wa msamize Omu kuchalo ilanga mkufa ya kumiwe Nimolo wa msamize kwa ya galu kuwasa Ilana mwende mtu kandagiri chakamite Chikafuku kwa makaka nukubanga Galiko ni nyumba saba pangisa saba daja msente Zabidi ya vanda vali na Habana vya yandekela yandekela kata nava kusoma umana Ngachari miyake sato kati ya genze mchaku sato Umuwala gwe yandekela yali ali kusini ya fo Kati ya uchambogo Habada agenda kumalabuza yose mistemu Umulenzi gwe yaleko wapi sikisi Umana kakati ya yatu desini ya fo Kati ya buyambi Mbade mbuja mbunyumbo waba pangisa Kwigambo netula bantuba itakuwa numuero si Omusajja ngafuso omusajja ningamba muganda wange wagenda okufuna ebyobugagga bino byonna wabifuna mu wa musawo oyo kati ekikututte ogende akwavuwaze bwati emmotoka agitutte amuganda nze emmotoka gyentambuliramu giteekemu ne TV nze njagala mu TV ng'agiteekamu ng'ono nannyini atambuza bigere ng'amaka agoonona ng'ayagala kujjanga kulwana bulwanyi kukuba bukubi atadde olutalo lw'amaanyi nnyo Mbele ni waliza kansala wa kempe North Rashida na Ruoza Okuingi na msungoza nukula ndi demiro mchalono Na alabulo msaji wote tana kubwa mkaziwe Makasi mu mkazi wa mlala Ero mchalono simu wagira kuva mu nyumbe Na agenda kubera ate atugenda kubera bomo na ye Atambuze umu ama kagenga gariga tambula Sente we chalo kitu falao mtasi jigongo Agami ni msungoza afumbano ziru dokumali miyake etano Ngabagula na Na hivu yako myeo na fitumu gamanti Nsungoza ningeji zage na mkoti ni kupolisi uwa Era gy'obodda tusobola okufuna ebiwandiiko ebiraga obulungi nti okomyewo mu ki mu maka ago. Tuzavumidde ejjogulya kasula okuba mukyala we mu maka awasizeemu omukazi omulala atuyanidde ebintu. Kubanga omukyala abadde naye okumala emyaka 25 ebintu byabwe byonna babikoze bombi omwami nga bw'alina obusobozi obusobola okulabirira omukyala omulala. Amutegekera awalala amuteekeyo. Maze emyaka 5 tali wakatamuwa buyambi. Kati hata avaya mgoba waka ya gende. Kavoo kukira kwenye kasule ni kabingo wa nyonyori kusonga zino. Agude utaka. Godfrey Katongole. Ya kusaki deguli nukula ukede TV.